ebanga lya miezi 10 tono chitufu na yendi redo deserving ram. It is challenging but manageable. In the anti nabwe nali badde nchali kuba deputy lord mayor era yi time yemu yembadde nokwera mu office era oluvannyuma lw'ekisanyi time yokugwako either mbadde nja kuddayo nsaba abantu wakalulu oba mbadde nja kunonya tekirala ekyokkola naye nga bwe nabagamba nasalawo ng'omutima gwange gwe gusazeewo nga sikakiddwa ndi mu kaseera kano kampa mulemu obukulembeze obw'okulondebwa oba politics appointing authority bw'enaesima emirimu gyange ejja kunnyongera omulimu omulala ngukole mpereze bannayuganda lord mayor sirina lukwe lwemuliddemu nti abadde akimanyi bulungi nnyo nti nze sidda mu politics wakulondebwa era okugenda okusavinga mu kifo kino kyenjagala mumanyi bannange nti nsigadde ne mukyala wa opposition era wa DP ayina kaadi yange ya DP naye nsazeewo ngende njoyininge gavumenti eriwo tutwale government programs zino maaso abantu bafe abamu programs zino tezibatuukako neerabamu obusobozi bunasobola okutuusa programs zino eri abantu bafe bannayuganda ofiisi eno ena programs zayo eziriwo ze njagala okusooka okwetegereza nze evaluatinge ndabe wawe entandikira naye nga ensonga enkulu naddala ekwatagana ku bakadde waliwo ssente ziweebwa abakadde naye olumu ssente zibadde zirwawo okutuuka ekyo ngenda kulaba nga nwana nnyo okulaba nga ssente zaabwe bazifuna mu budde kubanga nabo baba balina bebategese bagenda bazikozesa empapula zange ziri very clear nina degree ez'emakerere nina senior 6 certificate nina senior 4 certificate zonna za UNEB nina POE certificate kakati nze ebyo ebirumira simijje mu bijje mbadde nsaba kubanga right honourable speaker mukirizibwa okwogera naye mu mubuuzi ddala empapula za saala zibaddemu akalumira naye tumi tembaddemu kalumira era nindirira kufuna bbaluwa ngene mpereze bannayuganda.